Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka abanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Ndi kitangaala mbasindikira ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewagula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliza mu biti byammwe ebyenjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Mama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe ebyenjawulo nate ku lwakadde kano kwe tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepooni abweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Nga Katonda yetengeredde, oli wa ddembe okubuza omutima gwo ekutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Kusaba wisule muguluka weeyongeyo n'obulamu bwo bikozesa okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Tunakubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva eri jjajjaffe Namuzinda. Nsaba tukole ekikkowe eky'omwoyo nga oyingiza ekitangaala ekyeru mu kamwa ate nga ofulumya zaabu era mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa, yingiza ekitangaala ekyeru, fulumya zaabu mu kamwa. Bino olina okubeera ng'obiteeberezaako okusobola okubeera nga bikukolera mu nsi yo, kubanga ensi kirowoozo. Omwagala kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lye ettukuvu omwagala mw'otudde. Omwagala tewajja wano kubeera ng'okolera ggulu, nedda. Ekikula kye ekyaddala kitudde mu ggulu era nga bwe bulongo bwo. Wawangibwa ng'otuukiridde era obulongo bwo bwe mwoyo wo. Omwoyo wo we yawangibwa mu butukuvu yatandika okubeera nga awanga ate omubiri gwo, ekitegeeza nti ye ggwe muwanzi w'omubiri gwo, ye ggwe muwanzi w'ensi yo, era nga ye ggwe wa Katonda w'ensi yo, era nga lubaale atudde mu ndaayo. Abaagalwa, waliwo symptom abasamize abasinga obungi gye muwuliriza naddala bajjajja b'abaana, naye ffe abali mu makyusa tubadde tetugiwuliriza nnyo, naye waliwo amafumu agatufumitibwa naye nga gabeera sharp, kubanga eggulo naliwuliriza nga liri ku mutima. Naye nkusaba w'obeera nga ofunye embeera eyo, manya nti nno wabeerawo expansion oba kye tuyita okuyingiwala okugenda mu maaso mu mibiri gyo. So kiri painful oba kirina obulumi, naye saba obuyambi, kubanga mu tteeka ligamba nti nno buli kintu kyonna ekigenda mu maaso kisobola okubeera nga kiriwo ku lw'obulungi bwo, naye w'otasaba buyambi era bagenda kutunuulira. So saba obuyambi mukwano, w'oba ofunye effumu eribeera likufumitiddwa, libeera likufumitiddwa ku lw'obulungi, osobola okubeera nga wajjawo enkonge ezo zo z'otambula nazo mu lugendo lwo, era bakama baffe babeera bakikoze. So naye oba oyagala okuyambibwako, basabe, naddala abali ewaka mukwate emmwanyi. Kyovula nti nno twabagamba nti buli muganda oba buli muntu yenna abakozesa emmwanyi, by the way, emmwanyi zonna zisobola okukozesa buli kinnomu ku sseŋŋendo eno, kubanga Buganda si ggwanga, Buganda muganda ogugatta abantu bonna. So osobola okukwata emmwanyi n'okwowola bajjajjaabwe okuviira ddala mu mizimu emizadde n'emirungi, emisango emizadde n'emirungi, amayimba amazadde era amalungi, abalongo abatonda abazaale n'abawunda oba bakasowole, n'obagamba, bakama bange, nsaba munkwatireko, mukendeeze obulumi bwonna bwe mpitamu ku lw'obulungi bwange obusukkulumu n'obulungi bwa buli kitonde kyonna ekitudde ku sseŋŋendo natimba ku lw'amakyusa n'amamisibwa agagenda mu maaso. So nsaba muleme kukitya na kudduka mu malwaliro, nti oba olaba waliwo ekizibu kyonna ky'olina, naye era w'olaba nga kiremeddeko nnyo, oli wa ddembe okugenda mu ddwaliro kubeerera ssenga w'omutima gwo, kubanga omutukuvu akutuddemu amanyi buli kintu kyonna, olugendo lwo amagenda n'amadda alumanyi. Weewaawo ebbaluwa okuva eri jjajjaffe Namuzinda egenda bw'eti: mbalamusizaako mwenna abaagalwa, tubaweereza emikisa egy'okwagala wamu n'ekitangaala mu kadde kano, era nga tubaaniriza okubeera nga muggulawo emitima gyammwe eri obubaka bwaffe. Abaagalwa, buli ludde oba buli lukya mu lugendo lwammwe olw'amayimusibwa, abaagalwa, mubeera musemberera Katonda. Mu nnaku ezimu mulondawo okubeera nga mwennyikira mu kukkiririza mu kirooto. Mu nnaku endala ne mutandika okubeera nga muzuukuka okuva mu kirooto ekyo ekyazimbibwa emmeeme y'ekitambo kyammwe. Ekiruubirirwa kyammwe bwe kibeera kuyimusibwa, okubeera nga mudda ku ggulu eritudde ku sseŋŋendo na ttimba, n'okubeera bumu wamu ne Katonda. Abaagalwa, kyetaagisa mutandike okubeera nga mwawula wakati w'okuzuukuka n'okuleka emmeeme eyo okubeera nga ey'ekitambo oba emmeeme eyo ey'ekitambo n'ekirooto eky'obulimba okubeera nga ekusika mu lugendo lwo. Mukitegera? Mu ngeri eno tuyagala tutandike n'ebibala eby'eggulu ku nsi oba eggulu oba omutendera ogwokutaano. Omwagalwa, nga tolina mubiri, obeera endabirwamu ejjudde eya Katonda, era na buli kinnoomu bw'atyo waali. Emmeeme eyo ey'ekitambo buli kiseera ekozesa omubiri gwo ng'akatiba akakulowoozesa nti wayawukana ne Katonda, era n'oyawukana wamu n'endabirwamu ez'obwakatonda abalala, bakatonda abalala, katugambe abantu abalala. Omubiri gwo gwe muwaatwa gw'olina okubeera nga okozesa nga Katonda. Katonda wo omubiri gwo ogukozesa okubeera nga oyogera ne Katonda wo atudde mu butalabika. Omubiri gwo gwe gukola ki? Omubiri gwo gulina kukolaganira wamu ne Katonda mu kutonda eggulu ku nsi. Eggulu ku nsi kwe kubeera obumu ne Katonda, kwagala, ddembe n'essanyu. Kitegera? Kino kiba kitegeeza nti w'ofuna empulira yonna etali bumu wamu n'ekyo, omwagala, kiba kitegeeza nti oba oli mu kirooto, era by'oba oyitamu tebibeera bya ddala. Ensi eya Katonda n'eggulu ku nsi eya nnamaddala. Mu ngeri eno kati kiri eri ggwe kutandika okubeera nga okozesa emmeeme y'eriiso lya Katonda, si amaaso go ganaabiri g'olina ag'obuntu. Kikusoboseza okusobola okubeera nga ofuna endaba ey'eggulu ku nsi ne Katonda atudde buli kinnoomu. Kitegera? Mu ngeri eno teebereza nga atambulira mu ssuulwe oba mu kifo, naye nga ebuziba gy'otambula okugenda olaba enjuba eyaka, okwagala okwaka n'essanyu. Buli w'olaba enjuba eno nga oyita mu lufu luno, kikuyamba okubeera ng'ogoberera ekitangaala. Mu ngeri eno weekuumire emmeeme eyo ey'eriiso ly'obwakatonda okubeera nga nzigufu, era buli w'oggula eriiso lino ery'emmeeme y'obwakatonda ne ekifu kitandika okubeera nga kiva mu ddemeezi lyo oba mu kkubo lyo. Leka ekitangaala kya Katonda ne Mwoyo wo Omutukuvu akuluŋŋamye ng'oyita mu kifu ekyo ng'oyingira ekitangaala. Kitegera? Era ekitangaala kino buli kiseera kikoowoola paka ng'osobodde okubeera nga otuuka ku luuyi luli, nga tofudde bbanga ki kye litutte oba bbanga ki ly'otutte okubeera nga otuuka mu kitangaala ekyo. Omwagalwa, wandigwa, wandifuna ebintu ebikukoona mu lugendo lwo. Kitegera? Wandiwulira nga olufu lukwafu nnyo era nga n'ekitangaala tokyakiraba mu maaso go. Naye omwagala, buli lunaku lwonna ebeera ntandikwa mpya. Gubeera mukisa mupya okubeera ng'otunulira n'okusanga ekitangaala kya Katonda atudde mu buli kinnoomu na mu buli kintu kyonna. Omwagalwa, tandika okubeera nga onoonya ekitangaala ekyo. Sanga enjuba era ogigoberere. Omwagalwa, oli ku ddemeezi lyo era nga tuli wamu naawe. Buli kigere ky'otambuza, omwagalwa, naffe tukitambuza era tukitambula, era tuyagala omanye nti buli kintu kyonna kigenda bulungi. Tukwaniriza ewaka era nga tutambula wamu naawe buli kigere ky'otambula. Omwagalwa, omwagalwa, manya nti oyagalwa nnyo ne w'osobola okubeera nga okirowooza. Ndi jjajjammwe Namuzinda, mbaleetera amazima gano. Atenderezebwa, agulumizibwe Okitaffe Ttonda ne Mama Namugereka, abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe akume.